Basa tutandikiddeko ekakuuto olunaku olwajjo zezabadde enteekateeka za fayinaali ez'abaana. Omukulu omubaka Hon.Geofrey Lutaaya yalina enteekateeka ey'okuzuula ebitone era ebitone ebyo byasobodde okuba ate nga yabizudde mu talent search yabadde egenda mu maaso nga bagiyita nnyini ddoboozi. Wano nno yaleeta omulamwa guno ng'azze okuba ate nga ayamba abaana bannakakuuto oba oli abo balina ebitone eby'enjawulo nga badde bazibikiddwa olw'ensonga nti okuteeka mu music akadde kano olina okukozesa ssente nnyingi nnyo naye ng'ate byonna tebitambula bulungi. Kati omubaka ono kwe kutuula n'asobola okuba ate nga asalawo n'agamba abaana b'ekakuuto agenda bakolera ki. Omukulu Geoffrey Lutaaya enteekateeka zino yazitambuzza bulungi nnyo era enteekateeka eno yatandika mulimu abaana 180. 180 abaana basobola okuba ate nga beewandiisa era empaka we zaggweredde ng'abaana 10 basobodde okuba ate nga bawangudde. First round nga bwesobola okuba ate nga etandika omukulu Geoffrey Lutaaya n'akakiiko konna akali akategesi basobola okuba ate nga balonda abaana 180 abajja nga bazaalibwa mu kakuuto. Obanga wali ozaalibwa mu kakuuto enteekateeka yali ekutwaliramu. Kati abafunye mu kyasookera ddala abantu 180 abaana abajja omwali abawala n'abalenzi mu nteekateeka eyo. Okusunsula okwasooka kwali ku Sunset, ndowooza mwawulirako enteekateeka zonna nga zitambula bulungi nnyo era awo basobola okuba ate nga basunsula ne bakoma kuba abantu 9 ne basunsula ku lawundi ey'okubiri eyaddako ne bakuma ku 45 eyokusatu ne badda ku 25. Kati basembyeyo kwene yasembyeyo kwe bagiddeko abantu 10 abasobodde okuba ate nga bawangudde. Talent search eno yatandise bulungi nnyo. Wano nno omukulu Geoffrey Lutaaya yabadde jjajja babadde bamu ku basala empaka. Omukulu Bate wa Bukedde TV producer Jona yabaddeko era nga bawanguzi kwabaddeko birungi Anet, waliwo omukyala wa Mitana Mazzi Farida, waliwo Robbie Keys avaka Robbie Keys, waliwo gubayita Musawo Zebu ava Sanje, waliwo Nakate Nowerin ava Kiyebe, waliwo Namuli Bridget ava Katovu, Semuga Imran ava Kakuuto, Mwesigwa Samson ava Kabale Sanje, waliwo Derek Shagi ono nno yavudde emiti ebiri. Oyo nno yasobodde abebamu ku abo abawanguzi abasobodde okuba ate nga beetisse empaka. Omubaka wa Kakuuto omukulu Geoffrey Lutaaya nga bw'omanyi nti naye abangi omwamumanyira y'endongo yasobodde okuba ate nga abaana bano bonna abawangudde agenda kuba ng'abamu abateeka mu bbandi ez'enjawulo naye okubeera mu bbandi eyiye mu nteekateeka eyo. Era kyebakoledde ekirala okubakolera ennyimba ku lw'ensonga nti abaana bano abasinga babadde bagezaako okuyimba naye nga tebalina ssente za studio. Genda mu studio biki ebyo byonna agenda bakolera audio ne videos n'okubayambako okupromotinga endongo yaabwe abaana bano ab'ekakuuto mu nteekateeka eno. Byabadde olunaku olwajjo era nga babaddewo omubaka w'ekyotera omukyala Nantongo Rose Fortunate yabaddewo n'abayimbi babaddewo kubanga ekivulu kyabaddewo nga kyabwerere mu talent search ne yasobodde okuba ate nga etambula. Danu Eagles yabaddewo, Kingsa yabaddewo, Kibijjigiri Hassan Nduga yabaddewo, waliwo n'omukyala Mitana Boss yabaddewo, Geoffrey Lutaaya ne ttiimu yonna Danu Eagles yonna abaana bonna babaddewo nga bakuba lukoba ku lukoba nga JJ Sounds yasobodde okuba ate nga ekikwatamu. Twamaliriza ne mbazira ttone nga abakuba ebinyaanyanya olunaku olwajjo era ekakuuto bwe kyabadde mu nteekateeka ezo ez'okuba nga omukulu Geoffrey Lutaaya amaliriza enteekateeka z'okusunsula ez'okunoonya omuyimbi nannyini ddoboozi mu nteekateeka eyo. Omubaka Nantongo Rose Fortunate yasobodde okuba ate nga alonzeemu omukyala w'Ekiyebe bamuyita Nakate. Omukyalo oyo Nakate yagambye agenda mukolera oluyimba ne video n'okumwongerayo mu nteekateeka eyo. Byebimu ku byasobodde okuba ate nga bitambula. Yabadde mu nteekateeka eno abakuliddemu enteekateeka eno omukulu MC abamuyita Master Robert Sanje yabadde mu nteekateeka bebamu ku bakiri wakati mu nteekateeka eno nga basobodde okuba ate nga etambula. Omukulu Geoffrey Lutaaya amaliriza ng'abawadde balidde banywedde n'endongo nga bakubye ya bwerere ku bayimbi abo. Byebyo nno ebyabadde ekakuuto olunaku olwajjo.